نسب تحسب العلا بغلاه قلدتها نجومها الجوزاء له في مورده الهني وروى مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Kati tulina okusaba bamusiga nsimbi muffe twe tuba twagala okugenda ate maaso sente tuzongere nnyo mu masomo aga dual curriculum aganyweza theology ne secular awo we wajja okuba omusingi omutuufu fenna ogujja okutugasa nti gana amasomero gabadde bayombako UPE yajja tebijja kubaawo ti omuntu aba asomye byombi bampostinga yokusoma ebyafaayo ate n'asomesa ne IRE. Abaana baffe tebakyalina muzuli mukisa gusoma busiraamu ne mu masomero agaffe gennyini. Eyo embeera mbi nnyo era etukosezza kinene. Tuyinza okusigaza nnamba y'abasiraamu ng'egenze ewera naye ng'abategeera obusiraamu era ababulumirwa nga batono ddala. N'olwekyo twongeremu nnyo amaanyi era tufune abaana baffe tubatwale basome obusomesa bwa primary. Baddewo obutalaga nsaasaanya. Kati bwe tuba twagala abantu balemenga kubuuza bingi ababeera mu mutwe gw'ebintu mulage ensaasaanya. Kubanga kirala ogamba nti lwaki obuuza imaamu oyo? Ekikimbuuzisa imaamu oyo akimanyi kye yasookawo yateeka ssente zaffe muzemba. Kakati tetusobola kukkiriza ugambe buga nti ayi imaamu kyoyo ng'atabikatabika ensonga. Manyi bano bannaffe ab'embaale bagira ne babulaabulamu naye amazima gasigala nga mazima tetujjanga kubikkirira nsonga bwanga waliwo ishu za accountability ezo tetuziteesaako abantu abalina obuvunaanyizibwa muzitereeze mukkirize awo umme ejja kutambula bulungi.